Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyi sobala babali kubukede TV. Nze Nurdin Ntege bulwa Sunday ekiro ku saa 5 n'ekitundu okutuuka saa 6 n'ekitundu. Tubira tutuddewo wano nga twogera ku nsonga ez'enjawulo. Ng'era ne leero tukomyewo tugenda kwogera ku butujju. Obutujju buno oba bwa terrorist oba terrorism gwe nga bw'okimanyi oba abamu babiyita abakambwe, ekyo kikolwa ky'abakoze mu Luganda bagamba abakambwe ba Boko Haram, abakambwe ba Al-Shabaab, abakambwe ba Al-Qaeda n'ebitongole ebirala bingi by'omanyi. Oba ekikolwa omuntu kye yakoze yaze n'asaanyawo abantu oyo abo basiraamu. Omusiraamu w'omulabiddeko n'omanya bannalukalala. N'ekigambo ekirala kikyo kizze mu butuufu bwakyo, abo bannalukalala. Era omuntu omu oyinza omusanga n'omugubuuza obusiraamu obwagala ebirala byebakola mbyagala, naye ekizibu kyabwe bannalukalala basiba abantu. Bo bakkirizibwa okutta, eddiini yaabwe bagamba butta oba okoze kirungi. Naye ekyo bwe kiri, obusiraamu butujju, obusiraamu si butujju. Ye obusiraamu bulwanyisizza butya obutujju? Ke kabbingano ke tugenda okwogerako. Gwe ng'oli musiraamu tomanyi kwawula butujju ku busiraamu, beerako owulirize. Ate naawe atali musiraamu nga gwe buli mu gw'olaba ayambadde enkofiira olowooza mutujju, gw'olaba ayambadde hijabu olowooza mutujju. Biri bitya? Bwe kiri si bwe kiri. Mu studio ndeese Sheikh Sulaiman Guggwa erya lubega tetutera ddikozesa nnyo, naye erya Guggwa ndowooza bwenjogera Guggwa olina gy'osinzira okulaba Bukedde TV olitegeera. Ye Sheikh Guggwa gwe ndeese mu studio ekiro kya leero atubuuzeeko n'ensonga tube nga tuzittaanya mpola. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abarungi ngabulijjo abatulaba ku TV ya Feni Nganzi, omulamwa guno bannange mulungi. Era Nurdin nsaba abali awo nga baalitegedde omulamwa guno. Oli musiraamu, toli musiraamu, yita munnaali ebbali ajje tumulungule ensonga zino nga tuli ffenna tumanye obukakafu n'amazima bw'ebirwa. Obukakafu n'amazima, obukakafu n'amazima by'ebirwa ku butujju n'obusiraamu. Kati tutandikidde oseeka, tutandise mpozi oyina bw'obuuzaako akatonaawo nga tetunatandika. Mpozi bonna abatulaba, bonna abatulaba, sijja kwawulamu nti ono oba ono, tuyinza okwerabira haki, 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 haki nziramusizza, haki oziramusizza, haki nziramusizza mwenna. Njagala nnyo, njagala nnyo ensonga zino nga tugenda ozitandika. Security. Security okusinziira ku experience gye nfunye mu security n'ebirala ne state house okutwaliza wamu egoberera ensonga zino. State house. Police. Amagye. Bonna buli nsonga yonna nze navuddeyo ne bannange okutereeza. Tujja kutereeza bannaffe ababaddemu ensonga. Tujja kutereeza nga tuyiga, nga buli omu ayigiriza munne, nga tunnyonnyola obusiraamu obutuufu bwe buliwa n'obutujju bwe buliwa. Tutandikiddewo ekibuuzo kiri straight. Obusiraamu butujju oba mukikweka bukwesi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ensi yonna ne bw'obuuza atali musiraamu akuwa ansa nti obusiraamu diini al-amni wal amani, nti obusiraamu diini ya mirembe era diini ya security. Tewagirangako butujju era tebumanyi. Eddiini y'obusiraamu ye yavaayo nejja n'ekola okwenkanyankanya mu buli nsonga. Etya? Bwe kubeera nti waliwo ayeetaaga okuttibwa mu mateeka, omutta mu mateeka, nti ono akoze ki, asse munne, eyo n'esharia lo. Ye sharia ne bagamba nti amusse nti ye obujulizi ne bulabika, ne bagamba nti naawe genda bakole ki. Ate mu nsi eramuza sharia. Kati wanewaffe sharia tekola. Naye ate ne mu nsi etalamu za sharia bw'oba osse munno ne bakuzuula nga watta, amazima ddala ebakutwala mu kkooti ne gukukka mu vvi mu mateeka amatuufu bagamba attibwe. Ng'oggyewo abalamuzi ab'ekiwaani betwagala okulwanyisa mu kisanja kyaffe kino kye tuliko kino.
Abalamu zabe chuanya ata umba sifuna. Ogota ate gwe base na belanti gwe basingisizo musango. Kagama ennaku zino. Ennaku zino. Abalamu zibe tuina. Yatabukide dala nyo. Omuntu ajana akutta ne mugenda mu koti. Ate mu koti ne basingisa. Ne basingisa. Tyo kusinzira ku bulujulizo obwakajjawo. Omufono yayina obuzibu. Yes. Era kirabika yavira ko kufako. Chovola ba President Museveni. Aswa yechwana nchwana nnyo nabalamuzi abo. Bagenda ne balabanga ensonga ddala mbutuufu. Ddala oli azizza omusango. Naye abaye olw'okubanga tumwejereza. Human rights. Human rights. Kakati. Olwaleero njagala okwebaza Nurudin ne management ya Bukedde TV. Olw'obutatusuuliriranga. Nevayo ku nsonga ekutobo babiri kubanga obutujwe ennaku zino bwe buliwo mu nsi ekyabadde Faransa wakiwulidde omusajja bamutemye ko omutwe faza mulamba ekiri ekidegeri okiwulira ekiri Saudi Arabia oli yagenze Makka mu nsi entukuvu naye tulisaako bomu abanga obwo busiraamu that is not Islam obusibusiraamu sibusiraamu kyovola batuvuddeyo abange tetulina gwe tulumbye. Kasoke ntereze kino tetulina gwe tulumbye tuzze kusomesa busiraamu n'obutujula okubeera nti embeera eyitiridde buli kasitaba nakusanga ngu yina ekirevu ekirevu sunna owulidde ekirevu tekitegeeza bwannalukalala njagala kusooka kutereezaawo then ngende eri nkube ekirevu lwakiuga era ffe bwetulaba omusajja ow'ekirevu oyo nina mukwano gwange wano yali akirina kati takyakirina ng'abantu bamufuukidde embaga lwaki kizzeewo ku lwandi bannaffe abeeyita abayisiraamu okweyingiza mu mbeera enzibu beteekako ebirevu ne batema empale ne bakola batya ne bagamba nti ne befuula bannalukalala kati buli alina ekirevu emagawo bakwatanga baseera mbabirevuti kirevu butujju mu nsi yonna si wano Uganda wokka mu nsi yonna nga buli alina ekirevu era kyova olaba abamu abaali mu mbeera eyo ebirevu baabisalako tebalina gasibwa baabisalako nti tulina gasibwa naye ngaekirevu sunna okukikuza Just okikuza bw'oba tokikuziza tetolina musango era eyo tujja kgendayo kubanga nabbi yatugaana obwannalukalala yagamba nti la tagulu temukolanga bwannalukalala fa inna lghuluwa mazima obwannalukalala kad ahliku man kana kablakum lghuluw mazima obwannalukalala wazikiriza omulembe gwayibo before mwe oli atalina kirevu atatemya empale ataguze nti owe wanalukola kwe kuyita woyina okukoma ebintu ebyo bye tusomeseza abantu bye bivuddemu abantu okugamba nti abasiraamu bannalukalala tuvuddeyo kati kansunsule bwino sunsula sumulula kandeete bwino Allah tabaraka wataala atugambye waltakun minkum umma abange gurupu y'abantu nga bagugwe eveeyo gurupu y'abantu nga Nurudin eveeyo gurupu y'abantu nga Bukedde TV Vision Group eveyo waltakun minkum umma abange group eveyo ngeina kyerabye ta'muruna bil ma'ruf eyo nokurani mwendi bananga batulaba abalungi ku TV ya fenu ndi mu Qur'an mu kitabo kyenzikiririzamu nabo bayita abaita abagala okuleta obusiramu mu nsi olw'empaka nga bamaze kutta na kutibwa nabo kibakiririzamu naye bakisoma kifuula nenge Bannabbi Muhammad izajaro bagamba jonna bagambi leye campaign je tuliko olwaleero ne mbagamba nti Nabbi Muhammad yazali wa Makka Nabbi natuusibwa ki yatuusibwako kyonna n'abonyaabonyezebwa Katonda mugamba nti obusiraamu bwo yagala butuuse ku bantu abali ku Bukedde TV butuuke Kampala butuuke ekyebongotoko vae Makka gende Madina bwagende Madina yamugamba nti ojja kusangayo abantu abalungi abajja okuwuliriza eddiini yo abajja okuwuliriza enkoola ye y'eddiini abantu baveeno mu ddiini endala bajje mu ddiini yo gwe Nabbi Muhammad bil hikima n'amagezi waltakun minkum umma abange lwaki Bukedde TV erese puroguraamu eno nereeta Ssekaggugwa ffe tuli mu kintu ekyo mamuli mu kintu ekyo era ffe tulina okukinnyonnyola abantu bonna basobole okukinnyonnyoka nti na abange situli batujju abasiraamu wabula obusiraamu era tebuwagira butujju
naye anti kati ekizibu ekiriwo byo nno obyogedde naye ate buli avaayo okukola obutujju abaku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jakulembeza kati nze atabimanyi byawulirewa kakati eyo ensonga oloza temuli mukwekangabiriza eyo ensonga yetujjeeyo kutereza abantu nze nasomera Misiri emyaka esatu tubabagiranga ne batuusa ekyo kiseera ne batusomesa ku butujju tuli Misiri mbalaba yiri abatujju aba eri abayita aba abasajja nenvayo nengende Saudi Arabia nesomeye emyaka musanvu osoma ddiini diguri yange owulidde naye batuukanga ekiseera nga bajja ne baganti kati olwaliro mwenna abali mu yunivasite leero tukugenda kukuŋŋanira buholo gundi tugenda kubasomesa ku bubi obuli mu butujju singa obusiraamu bwali butujju ebiti byani baddewo naye waltakun minkum umma abange gurupu y'abantu eveeyo waveeyo ekibinja taamuruuna bilmarufi kiyagira abantu okukola obulungi abantu kibagambe nti abange mukole bwe muti watanhauna ani lmunkar mugaane n'abantu okugenda mu nsiko ogaane n'abantu okwesibako bomu nti owange njagala kusaasanya busiraamu kanneesibeko bomu ekyo kiba ntege mbukenderu w'amagezi oyagala kusaasanya nsonga yo ate wese tunakibala tutya Qur'ani nekugaana negamba nti abange gurupu y'abantu eveeyo eragira abantu okukola obulungi kati gwe mulimu gwaffe Nuruddin nkubiriza abamaseeka bonna abatulaba abawalimu bonna abatulaba abakulembeze b'emizikiti kubanga bwe tukoze research tugenza okulaba ng'emizikiti egimu nsi mwegiri nga mwe bateeseza okubeera nti bakola ensonga ezitali ntuufu mu busiraamu mu mizikiti awamu sigamenti yonna awamu kino ekintu nze ngambye sina gwe nnumbi wabula ntereeza butereeza nsonga kati wano nze nabagambye olunaku lwa jjo wane Uganda obutujju okola bwaki batutami batukoze ki allah tabaraka wa taala atusobozesezza batulese nusalli khamsata salawatin esolaza fitano tuzisala wanasumu shaharana omwezi gwaffe tugusiiba nga tebatukonyeko wanahujju baitillahi lharam netukkirizibwa netugenda emakka netukola ibada zaffe wanaabudu llaha kama nuridu katonda tumwesinza we are free okumwesinza lwakyo tabano bye bakola si bya busiraamu bye biriwa eno gavumenti ya busiraamu ate ffe twagiteeka keveeko gavumenti si ya busiraamu seeka wanjisa gavumenti engeri etali ya busiraamu ffe nga tuli basiraamu eveeko oyina kugondera mateeka kuba obusobozi obwa obusiraamu ekyo bukyogeraku butya tebunnaba kutuuka obusiraamu bugamba oyina okugondera omukulembeze obusiraamu tebunywa mwenge yes. obusiraamu tebukola ki naye yiteeka Kampala wano Naam. Ebbaala ziringanga wajjudde ziringanga akeedi kati wajjudde nti oli olufulumya ng'akola ebbaala omusajja asobola nalikaawe najja nankumbi olabe najja nankumbi ng'okkirirwa bw'oti oba tonatuka ku Freedom City bwe kiri oba tonatuka ku Freedom City nga waliwo omuzikiti awo weegule najja nankumbi omusajja yali atunda ettaka eriryawo n'abagamba abasiraamu bagule ettaka eryo nga tebayinaawo ssente eyayinawo ssente bwe yagula yateekawo dipo ya bia ennene eyakalina wansi ne waggulu kati nga ebimotoka bya bia bitunudde mu muzikiti directi lwaki tetuwokyawo awo ne bakitegeera tukooye ejjoogo obusiraamu tebukukkiriza kulumbagana muntu atakulumbye kubanga anti katonda nnumbye gwe kyekikuteesa edipo ya bia wetusaalira mu mbeera yaffe eya bulijjo si kituufu naye ng'ate abeera mutuufu kubanga ye nannyini era shariya temuvunaana obusiraamu allah tabaraka wa taala atugambye nti la yanhakum llahu ani lladhina lam yukatilukum walam yukhrijukum min diyarikum eyo no qurani mwentambulira nkuulira allah akugambye tewali nsonga ekuwalanya pita tewali nsonga ekuwalanya paulo
John. Tewali nsonga John omuwala nila chi. Ajata midi na mkwatako. Uliza chino. Tewali nsonga lwacho kwata bomu no geno tabantu abanyo mwenge gwabwe mubara. Techili yo. Tewali. Tewali teka. Tewali teka. Ekugani la dara. Tewali nsonga. Lwacho sanga abantu abali kubwenge gwabwe. Mubara. Mbaonya chivambulira. Atoba onya chivambulira. Mpura mpura. Gendo bagame mpura mpura. Kakati kankuwe chafuayo kubulebende kwa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Walu urutaro rumoro wali gazi wati jakuru jukira. Urutaro uru. Nabi Muhammad ibamu isabu binyo. Nibamu luanyi saba sajja. Nibamu panasigara kumpi kusigara abantu batono nyo. Allah nanyiga. Nagamba natuma Jibrilu alayhi salam. Namagamba tiya Jibrilu. Malaika. Muhammad. Wanga Jibrilu gende wan nabi wangi Muhammad. Wakbiruhu mugambe yas ala savecha ya gana chuna. Nchituse kubantu wabo. Ha ha. Abatulaba watu uliriza. Abatulaba sawe nukumukene TV. Nurudini. Uliriza magezi kumbaka. Taina cha asigazabu. Taina cha asigazabu. Saigwe kutidika. Asigadewo ye kakato nagamba Jibrilu. Duka mangwe uliyo msajja wango mugambe. Chichiche yetage sawe no mbazikirize. Uliriza magezi gomu sajja. Chitu jeyo kubulira. Uliriza magezi gana Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya magamati. Allah bareke. La allallahu buri yao katonda. Ya huruju min aslabi humaja kuja kumigongo jabwe. Aulada nabana barongofu. Alladhina sayakulu la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. Uliriza magezi gana Nabi Muhammad. Uruanachi. Bwati mwe tugoberera bwati bwe yali atambuza system y'obusilamu olutalo muluyita mutya olutalo waliwo kazi wanja jijukiro bwe no waliwo olutalo muluyita lomukola anti lwaki jihadi kugamba njagala nsanga abali mu balawo jihadi tewachali jihadi yeliwa jihadi lwe lutalo lwe dini lwe lutalo lwe dini Peter alieri bironno njogera straight forward Peter alieri ne Paulo kubanga siyo netu laba security njigambye berewe tunule nabalala batunule jihad kitegeza ki jihad kitegeza omuntu akusonga bajita abati abasirikale nga basinkanye front line buli omwalumbaganye mulumbaganye munne golieri nange ndiyeno sasa tuanze kupigana na silaha eje bayita jihad vamu chiga vambu silamu yu jihadi. Temuazina yu jihadi. Temusara yu jihadi. Kwa gangu musajia abagana. Yu jihadi. Budi ya chiga mechiri mkulane muno. Ngochi wakanya. Ngochi wakanya. Tuku kilizo kwa wakuita kuwaja hamulu warabu. Ukufe singa muruzungu. Nitusoka tukutuka na weno chitegera. Ogaya abasilamu tukoyo kusala temudamuo kusala. Temuyo kwa zina. Ngea ya tuwepankide korumu. Nagamba simu azina. Mama wangali wati. Tata wangali wati. Ani ya gamba. Kama inajari kati. Tukua tunaenda kufungua vita kwa huyu mtu. Lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia. Yeye nyini Allah nataniko mtu usaku ya mtu usaku. Kati suma na jari. Achusa mani. Achusa lino. Achusa. Mungu wa mtaka kechifuba. Tosobula. Yeye nyini yelwani ile dini ye. Kati mbaza ye mabegamba game timuwa bata abantu nga mroza mwini mba silamu. Temuli mba silamu mtu limba. No. Siba silamu. Beri mbika mbwe ili mbisi. Kiliza kuta mchara. Al-Islamu la yakbalu lkatilu nisa. Wala aulad. Wala shiyuka. Wala. Obisilamu temutu kiliza huku tabana. Mutaroze dini nga zichaluo kumulebe kwa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Yabagamba nga tuwe muna wa mugenze. Nga muru waneyo mutaroza feze dini ya ntukufu darezi kilizibwa. Temutabana. Temutabachara. Temutabakade. Ni uru walero abantu wali ukumachi basanyuka. Bara wa mupira guawe. Teri kusanyuka. Ani ya usibu silamu. Temukiliza kulaba. Anti bari mubidongo. Bidongo bili wali. Silamu temukiliza bidongo. Temukiliza mipira pirebi. Tonaleta bidongo. Tokilizi wakuta muntu wanyo mwengigu. Tokilizi wakuta. Seka atikati. Atomo katono nyo. Bigena bintabula. Obusilamu temukiliza kunywa mwengi. Atomu temukiliza kuta. Agunywa. Katibu kilizaji. Echo chilekele katonda. Gweba kule kendo mri mkuko na. Allah ya kugamba guseba yesiba kubumu. Tiudu u ila sabili rabbika bil hikima. Wal mawidhatun hasana. Kuhura bantu na magesi. Iba sebo mri mutia. Akantu wako. Buti yonga mwoso koku baku wanugino kula bagamu. Beba gana. Beba gana balikiri. Sigura mula. Sigura mula.
Sigura mula era tokirizi wakafu waza mtu gwe. Mtu gwe mukafiri. Kujo mukafiri. Eyo tejibichi yebili yo. Take it from me. Nabi ya tuga no kafu wazo mtu. Kwa mukafiri. Kwa mukafiri. Mwe mwachi tumisa basika. Mwachi jawa. Mwachi habi ya guluu. Kwe wani narukarara wengu kugame nabi ya gana. Lata gulu fidini. Temuko langa wani narukarara mdini ya mwe. Ile isika. Eyo hadifi. Seke mtu imu bini miokutegea. Ongambi si kilizi wa kafu waza mtu. Kilizi wa kafu waza mtu. Kwa nenye nabye manyi. Nti ono yani ye medi. Mbasanze mbala. Medi. Ngo lutalo lugusewo. Nalusa ulira kato. Gamba medi musanza nyomwe. Ati wenjagalo kujira. Nasanka abantu nga banyumye kivuze. Kibadde wano. Medi. Abyo mwenge gwa Ibula. Hadija na abatasa. Abo siba kafiri. Siba kafiri na katono. Medi. Aguzo mwenge kwa. Ibula na aguba. Hadija na jana abatasa. Bona bali mubala. Bapita batu nula. Abo shari yeba itabono onefu. Bwebu kafiri. Neda. Sibu bwebu kafiri. Mbanyi na batu alantia. Hadifi ino. Manjiza mulichende takatidete na kubu ino. The word of Prophet Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Agamatila ya sharabu sharibu alhamur. Tayinza kubeeranga uliatamira Muhammad nanyo mwenge haina yashirabuha mukisera wagunywera wa huwa mu'minun ngane mukiriza obukiriza obujuvu kubanga aye gamba nti al imani yazidi wa yankus umeyi takasu eyo the specializing amuyiri mweyo nkulaba akida ye diguri jenina yemukudiguri zenina kuba shewe na diguli nyingi. Yemu kudiguli zenina. Na tole naga matila. Tainza kubeira mutamifu. Oba tainza kubeira mubi. Oba tainza kubeira muenzinga yenda. Hina yazini mchisela wa yende la. Wahuwa mu'minun. Ngane yemu kiliza kamalu imani hii. Mujufu kugamati. Imani yenzi jufu. Ebe kende debu kendezi. Kubanga Qur'ani yegambi yesinga byonna al-imanu yazidi wa yankusu. Imani yekende. Roja kunsa angaseka kugwa nange ngekende de. Nga nine chintu chenkoze chitali chabulijo. Tugambe seka ya kafu wade. Ndi mtu. Nebo gama tiseka kafu wade. Obato li mtufu. Batu kusoma kuka kwe kubulamu. Basi li mtufu. Obato li mtufu gama tukuni ya kafu wade. Kano kankagate kwa katono nyo. Katikuba kati abazadde nga bazadde asanga seka gugwa yes. Seka abali anga muwalawe ayamba de kamini yes. Muwalawe afulumi ayamba de kamini waliwo bugoye kati sima ibuli konena so wali oriyo tad zindoza nkakoma wanu kalinga ka kavesti awabalekawo aliyawo atambuda agenzi bamusanze mu governor ali musiriki ali ruddawa no mwenge bawujja muje bamufunirawo ku musulani ade tata agambye muzalu kuse tata nze abana benzala nkuzalu kuse nonya pita akuzale awo muzeyi abamuchamu era obeddini tajiyambye atya uyo mwana yetaga kubulira mubulirire okulungamya kwa Allah tabaraka wa taala mugambi abbe va ku mwenge ogenda kunsikira wano abbe omubulirira aganye bulaba aganye mulekawo bera nayo nobuvunanyizibwa leto mulala tali mutamivu yaba kusikira Naye nga obusiraamu tebutukkiriza kubagoba era tebutukkiriza baga amanti temuli bakafiri temuli basiraamu. Nkuzaalukuse. Ate omuzaalukuka. Okay, tuyina engeri gye tubale omanyi eddiini erina ebintu byesiba. Owulidde. Ate nga bw'ono okita kijja kuleeta obuzibu kakati ffe basheekh edda mabega kaawo babadde tebaziika bantu batamiivu. Tebaziika bantu bafudde mu nfe ye tategeera omusajja omuwona omusiraamu nanyo omwenge okuva ku makya okuzibya obudde nti yaniyo nti ye budala. Njera gwa mwabikide kumutwe. Oyo shariye kugamba gwe sebo atulaba. Omwali mu okukitundu gwe sebo atulaba. Nawe njaba atulabi saa weno ku TV. Ono wino gwende etasi muzanyo. Awakana je mu ofisi musomere. E shariye gamba nti imamu wekitundu. Oba sheke wekitundu tamusalira. Neyafa abasigadde tumusalira. Hadithi njirete. Sumurula. Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Abali yao babu isawoko omusajja. Omusajja mufu jineza bajitwara. Baga manti abango uyo wali ati anti unafude achabanji kwa ine banja. Chabande mkulie mabanja. Wuu garimo. Ratu afude ali yao javo musajja na binagamba sija musajida. Ode sebo.
Oizo gani omuntu Musa ya nenge wa Allah te. Kiria. Aineo chia kora. Ngate chia Musa wa soko peda ngaitao. Kati nabi bwagama tisija musali ya jibuliru Allah na ajituma tigeno ogame nabi Muhammadi amusali le mazima jibuliru amazo kube ranga sasule banyali omusajyo chichi ya koranga ya sumanga kulu huwa Allahu ahaduru na kwe mirundi chikumi. Boliru na kwe mirundi chikumi. Eyo naru wa chitubide tagwe brother yao na we sister wa fa yao. Obutuju sibu silamu. Obutuju. Obutuju sibu silamu basebo neba nyabu. Ero muntu wa yesi wako bomu. No gendo taba no muchachi basaba. No gendo muzikito. Kati yomai langa bebu silamu. Echa abada chimutu tema dino kutaba. Tawali munseye omezizo chichi. Na baba motami teba muwagira. Bogenda kati bagenzo. Seye kangenda koma o. Ensonga ogambye obutuju sichi. Sibu silamu. Sibu silamu. Tulimu programu wakabinka. No inajyo sinziri okutula basi. South Africa, South Sudan, Rwanda, Tanzania. Neyo naji msinzi okula abu kede TV ni program yeduke sawe eno. Osobolo okutesa nafe ku Facebook jetuli, ku Facebook kwetuli. Obo osobolo tuweleza ka message ku simu yange ka WhatsApp. Tokuba wawla weleza ka WhatsApp message uba ka message ya kabuli jo. Ononye ku 0701-55-85-63. Oba ku page ya Facebook ya fe. Bokede TV akabinkano. Oba Bokede TV yezo na page za Facebook. Otese na fe. Katumulemu katono tukomeo.